Okay, ndi waso Emmanuel. Olepa le weekend twasobo dokuwanga ate tufuna okuhinjira oba okwanjula kwa mwana mulenzi amanyikiddwa nga Ray G. Ray G ono y'omu ku bastars abavemba abasinga okuselinga out. Ray G yasobo dokuwanga yanjulwa omuwala amanyikiddwa nga Annabel Twino Mugisha. Twino Mugisha bakola ku West TV. Banono bekwalira ku birthday baptism ya mukwano gwawe. Bali bagenze ku baptism y'omu ku baana ba mikwano gyawe nga bali bagenda kubatiza mwana wa mikwano gwawe bombi ebintu bizibu ogwe je bagenda ku mukolo omusajja yali mukwano gwa Regi still yanga mukwano gwa Annabel bwe batukeyo godfather ye muntu azaala omuntu mbatisimu n'akwana godmother wacho gende budufu wacho awonye luzungu mujja kuntereezamu omukyala azaala omuntu kubatisimba muyita batya godmother ne godfather are we together godfather yali Ray G. Then godmother nga ye Annabel Twino Mugisha and oza munange bwe bagira kiti karona n'abiyingira nga mune muveo nga muli balongo muli bagole era tugenda okumaliza nga godmother Regan Muhairwe oba kumuyita Ray G akuwanye Twino Mugisha omukwano ne gutandikirawo era nga abantu basobola okuba nga beeyanjula mu maka gaabwe entunga mu mikolo gine gya COVID setup. Mu season eno bw'otawase bwe batakuwase gomanya afiirako ddogo w'okitegeera because ngamba batuuse fa abantu batuuka mutulekeemu owooliyanga otuuse nga oyagala dde embaga naye ng'omusajja agamba tewali ssente ke kaseera twali kwekwasa wano gwetagisa gwe n'omugole wo nesengaawo bantu nga mukaaga ng'embaga ewedde teri ali kunenya nti nze temwapita nze temwakola mutya so mbaga ziri chip nyina kuzinokola era singa tubadde red singa kati nakawasa baka zinga musavu kubanga okuwasa kwangu nyo season eno kitegeera kwanga bw'okiwulira kati soba nga otuuse okukuba embaga omusajja ne yeebuzaabuza n'agaana okuwasa embaga tabuka kuba this is the best season omuntu wayinza okuwasiza munne oba olina miliyoni za abiri osobola okukuba embaga musanvu nga buli mbaga ogitaddemu obukadde bubiri ekyo nekitambula nga kiri mulala nze bwasa Emmanuel.